Abavubuka ba NUP Youth League nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Mohammed Male Mupakasi, omwogezi wa NUP mu kibuga Masaka Stephen Ngobya be bagobye bannaabwe nga bagamba nti baasiiwuuka empisa ne batandika okwenyigira mu bintu ebikontana n'ekibiina. Era tusaba executive, tugenda kukwasa omu ku memba waffe atula ku executive ebbaluwa eno agitwale mu executive agibakwasa okuba nga banoonyereza, bakwatisa empisa abantu abo babiri nga banoonyerezaako, era banakizuula nti batuufu, bajja kuddamu bakole emirimu gya National Unity Platform. Okwawukana ne constitution endala, National Unity Platform ewa obuyinza ssentebe w'olukiiko olwo olutwala ekitundu ekyo okuyimiriza omumemba yenna aba akola n'ebikontana n'ekibiina. Abagobeddwa kuliko Ronald Kaseekende ne Alice Nannungi, ng'ono kansala akiikira Nyendo Mukungwe, abazze balimirira bannaabwe naddala ababaka okuli owa Bukomansimbi North Christine Ndiwalana nga bagamba nti talina biwandiiko bya buyigirize, omubaka wa Nyendo Mukungwe Mathias Mpuuga ssaako ne Juliet Kakande owa Masaka City. Buyinza tubweyazika mu ssemateeka wa National Unity Platform obuyimiriza omuntu yenna memba aba akoze ensobi mu kibiina, era tweyazisa obuyinza buno nga tugesinza mu ssemateeka waffe okuyimiriza bammemba abo. Abavubuka bano era babalumiriza okwekukuutiriza ku ludda lwe bavuganya olwa NRM, naddala Robert Kambugu ng'ono gye buvuddeko yalondebwa okubeera omumyuka wa RDC Lwengo, kale nga tebayinza kuddamu kubeesembereza. Abantu abo bamanyi okugenda mu NRM ne bagamba tututte kaadi eza NUP ne baziwaayo, naye ng'ate si kituufu. Kati kaadi twazisazizzaamu, bagenda genda ng'ebiwandiiko bye balina si bituufu. Tusobodde okufuna omu ku be balumiriza okwekubaana ne banna NRM, Ronald Kaseekende, n'atutegeeza nti babasibako matu ga mbuzi kubaliisango. Waliyo Katende owa Masaka City, naye bo ne bagamba oyo Kaseekende Ronald. So bo bali bwe batyo banoonya ngeri gye bavunza linnya lyange kulikomerera, era obawulira bankeera mu mawulire, mbadde nasirika. Kasekende agamba nti ye kimuvunaanya kubeera ng'ayagala kuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti mu zimu ku constituency z'ekibuga Masaka, banne kye batasanyukidde. Obubawa nnyo obudde olwe yabatuma olw'okuba nalangirira nti njagala okwesimba ku bwa MP bw'ekibuga kino. So waliwo basita ntebe be tuyina mu opposition, era kyova olaba ogewulira rediyo ez'enjawulo bankeeza ku mawulire naku kunkomerera bakiri ennaku 2 kunkomerera, so batume. Ono era yeeganye n'ebizibu bimwogerwako nti yalondebwa ku bumyuka bwa RDC Masaka, n'agamba nti ye muvubuka akyalina embavu nga ssente tezisobola kumuggya ku mulamwa. Joan Nabawes ne Yusufu Muwuluzi, BBS Terefayina, Gambuuze. Emubende poliisi eriko sedduvuto gwekutte ne Galira ku